Yatadewo kulabanga tulabirira abalamazi baffe okuva mu disitulikiti zonna zonna ez'enjawulo ku nguudo zino za Masanjala okulaba nti batuuka bulungi okutuuka e Namugongo babe nga balamaga bulungi. Ebiseera ebisinga abantu babadde bakozesa nnyo oluguudo obubi nga batumira abalamazi kati Red Cross n'esalawo nti tuteekewo ambulance ne ba volunteers okulaba nga tuyambako abantu abo abafuna obubenje ne batomedde kubanga tubatwala mu malwaliro. So ambulance zaffe ziri ku makulu nga ziwerekera abalamazi okuva gye bava paka Namugongo.